Ori ku Ugandan lifestyle amanyanze segaba mulishit. Amuchisera chineno kampani nyingi nyo zitwala abana ku airport ne babera stranded. Bana banji nyo babera stranded. Waliwo abo bolaba nga mbutuufu baita bulaba deno baderi balina passport zaabwe n'ebirala. Naye nga mwattu tebalina gye balaga. Twasobodde okugendako ku airport ne tulaba ekigenda maaso n'ekiriwo. Then namwe mwenna abakozesa Entebbe Express oluguudo mulumanyi. Waliwo toll gate eri e Kajjansi, waliwo toll gate eri ha Wanene Busega, waliwo ate toll gate endala eri Entebbe munatotuuka kubayita. So mukimanye nti ng'ennaku z'omwezi 10 Januari mwezi guno gwennyini gwe tulimu mugenda kutandika okusasulira olwo oluguudo. Olwo oluguudo lwe mugenda okusasulira emmoloka entono zigenda kubanga zisasula 15,000, ekyo mukimanye. Era mugenda bbanga musasula according ku ki ky'ovuga. Tolowooza nti ogenda kubanga ovuga tuleera ojje nawe osasule 15,000. Tolowooza nti ogenda kubeera ng'ovuga fuso osasule 15,000. Era nammwe abavuga piki katwanga kunama nammwe mugenda bbanga musasula sente za njawulo ku balala. Naye nga wekiri obanga we mukimanyi nti lusinga kukozesebwa ezemmoloka ez'obuyonjo ne zisprinting roko kwegamba weyingire Busega dakiika 2 oba 2:05 ku 3 mwattu oba omaze okutuuka Entebbe dakiika 16 ku 2 oba omaze otuuka e Kajjansi. So oluguudo olwo kati lugenda kutandika kozesebwa abo abanaasasula ssente. Ekyo njagala mubeerewo nga mukimanyi ennaku z'omwezi nga 10 abagenda okozesa Entebbe Express olwo oluguudo ogenda kuba osasula ssente. Ekyo beerawo ng'okimanyi. Lema kuteeka mufuru tanka otuke ku luguudo ng'ogamba ffe tusasula omusolo. Mwattu ogenda konkomaliraawo. Mumanye ekintu kimu nti kati oluguudo lufuuse lwa kusasulira. Kansuubire nti information nungi era egasizza. Era wotulina oluguudo luno terutera nnyo kubeerako bwatakisi. Omanye abatakisi engeri gye bavuga emmotoka zaabwe nga bagenda bambi balonda abasaabaze. Okitegeera kati abalamu okuyingira Express avuge kalamba abatayita. So oluguudo olwo era lugenda kugoba abantu bangi nnyo okulutambulirako. Oli omuntu awalamu 15,000 n'agamba yeetoolodde n'asinga. So ng'ate lubadde lwanguya nnyo era nga lugonza nnyo ebyentambula eri abo ababadde baakalukozesaako. Nga mukimanyi nti n'olutuukawo swiswi oba wali eri. Okitegeera ze zimu ku nguudo omuntu z'abadde ayogera ekintu nga muli ku ssimu n'omugamba nti ngenda kutwako mudakiikaana mwattu ne kituukirira. Kubanga kizibu nnyo okusangawo akabenje ne kabeerawo okumala ndowooza eddakiikangaana oba essaawa. No n'omuno w'oba olemereddwa nga mafuta gakuweddeko na buli kimu era awo abo aba ndowooza aba trafiki ne bano abalala banene aba patrol aba monitoringa nga banguyirawo ne bateekawo kooni ne basobola okuyamba mu kizibu ky'oba olimu. We ngamba ekizibu ky'oba olimu tekitegeeza nti emmotoka yeweddemu amafuta bakuwe amafuta nedda. Wabula kusolovinga kizibu ky'oba olimu ekikulemerera breaking down nga zituuka nga bakusika. So far kyekyo ekiriwo. Nammwe abagenda oba abatravelinga mumanye nti nno Dubai tenaba kugulawo, UAE tenaba baggulawo era abaana bangi bali stranded. Kasooke nkulage video ku kye ekyabaddewo nga tutuuse ku kiseera ky'ennyonyi Entebbe. Kale mwebale kulaba Ugandan lifestyle, nze Segawa. Ngambe kanzijuko ku kiseera ky'ennyonyi ndabe embeera eriwo. Naye sofa embeera eriwo kampani ezireeta abaana bambi ku kisaawe batuukawo ne baddayo. Kati awo kinsobedde abaana bajja ne bakonkomalira ku kisaawe ky'ennyonyi ate ne bamaliriza nga bazzeeyo. Kale naakalaba emipeya oba abantu
ba mirundi ebiri abasoose bazze ate ne balinda ne balaba ndoza nga tewali pulaani abo ne baddayo abalala nabo ne bajja ndoza ne balaba nga tewali pulaani nabo ne baddayo kati simanyi ngera bwe nabagamba nti ennyonyi ezisinga kasita ziba nga zitwala baana bankuba kyeyo nga bagenda yita obanga bagenda maybe Saudi Arabia oba UAE kuba n'ennyonyi egenda Saudi Arabia in most cases era zisooka kwekoonako Dubai ne ziryoka zigenda e Saudi then naba bagenda direct e Dubai kati sawa zineno bali stranded kubanga Dubai ngayo mukimanyi yasoose ne closing ennyonyi zonna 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 eziva mu ggwanga erya Uganda kati abaana abo mbutuufu simanyi oba bakama baabwe bakikoze intentionally babalage nti mbutuufu tetwabafera wabula ennyonyi oba mmwe ng'abantu tebukkirizibwa kugenda oba kye mulina okumanya nti bantu bangi abali babookinga tickets between 29th 30th 31st kati baabano abalala bali awo bakunkomalidde kale katusooke tugende keno sayidi ate mu butuufu tulabe ekisaawe kidi kitya n'omulaba emmotoka we ziri nyingi wali congested mu kubeera congested kitegeeza nti bantu bangi nnyo abaagala okutambula ne mu bantu abasinga obungi abaagala okutambula mwattu weesanga nga ate bangi abasiranidde wano nga mutuufu abaali badde batambula nti nno bagenda babagamba flight yammwe yasaziddwamu flight yammwe ateriiyo era teweebuuza lwaki ekiseera waliwo abantu bangi nnyo ekibeezaawo abantu abangi mu kiseera kinene abasinga bakyebuuza tukoze tutya tuzaako ki kubamanya ekintu kimu si nti buli muntu abeera informed waliwo eyabookinga tiketi n'amanya nti nze lunaku z'omwezi bwezi nina okugenda ku kyeyo waliwo n'abo abaana nga mbutuufu baali babeera wala babeera footi babeera wa nga bamubajjako abaganda baabwe nga bagamba kampani yatugamba tubulayo wiiki emu okugenda kati ne bajja ku woofiisi bali stranded beebuuza tutambule bati tutambule ennyonyi Dubai yaggalawo kati buli muntu n'akutwala Sudan yagamba Dubai yaggalawo n'akutwala wali eri e South Africa Dubai yaggalawo naye katusabe nti nembeera eno egenda kutereera mu nnambiro baabakomawo nga bwemukimanyi naye baaba kyaliyo webali kale katweyongereyo tulabe ekiddako zosegawamulisa.